Kale nno nate tubaaniriza mwenna mwenna abali naffe. Mwebale kutambula naffe, mwebale kutuwagala. Weetuli nnyo obutereevu okuba nga tukutuusaako amawulire ag'enjawulo. Naye nga tulaba nti olunaku lwaleero era nga baminisita baffe butereevu jjuuzi gye buvuddeko abaabwebwa Yesu omukisa ogw'okuba nga batwala ministries ez'enjawulo mu maaso bazze bukubirire mu palamenti okuba nga baveetingibwa so oba nga basunsulibwa. Muno nno mwe mubadde omukyala Diana Nyamutooro. Mwana muwala ono ayogeza abantu ebigambo. Ono yaweereddwa ekya State Minister for Energy and Minerals Development. Omukyala ono ye Female Youth MP, National Female Youth MP. Ya representinga abakyala aba youth mu palamenti y'eggwanga Uganda. Naye nga ekyo nno si kyekyo ekituleese olunaku olwaleero. Bingi nnyo ebiyitingana naddala kuva lunaku lwe bamuappointinga ne bamuwa obwa MP, sorry, ne bamuwa obwa minisita. Ebigambo bingi ebizzeewo ebyogerwa kwegamba n'ebitasaanidde n'ebisaanidde, ebituufu n'ebitali bituufu byonna, naye nga y'ono omukyala Honorable Nyamutooro Diana. Kakati oluvannyuma lw'okuba nga aweebwa ekya minisita, abadde MP ffenna nga tukimanyi era nga bingi nnyo, naye nga w'omanyi ebibadde bigenda mu maaso, naye okuva bamuwadde ekya minisita ate ebya Eddy Kenzo ne biyingiramu. Era kati olugambo luliwo oluyitingana nti ye ne Eddy Kenzo nti bali mu relationship era nti bapulaninga okuba nga bakikola official. Ekitali kibi kubanga bonna bonna bantu bakulu ate bonna bonna kye tumanyi nti omwami Eddy Kenzo oba Edirisa Musuuza amannya ge amatuufu, Eddy Kenzo lye likola amannya ku siteegi naye era gego abantu ge bategeera ennyo. Mwami ali single era w'asalawo n'agamba nti ye omuntu y'ono omutuufu gwe gwenonze, ndowooza kiba tekirina buzibu. Naye ndowooza kati ekisinga okuba nga kyogeza abantu ebigambo ebingi nti mwana muwala kati MP, abadde MP nti kati minisita, jjukira nti wano ebitiibwa biba byeyongerako n'ebintu bingi nnyo biba byeyongerako. Ate bw'otuuka ku side eri ey'omwami waffe omukulu Edirisa Musuuza, ye omanyi ebintu bye bambi obulamu bwe bulijjo ajja abwogerako bye yayitamu okufuuka ky'ali. Ate kati ne balaba nti adeetinga minisita, if it is true anyway mmanyi, naye gye buvuddeko ano twabalabye babadde ne ku VD. Oyo omukyala Betty Namisango, oli Diana Nyamutooro, ono Eddy Kenzo babadde wamu gye basuspectinga kubanga ffe tetwabaddeyo, gye basuspectinga mbu yali VD ya Maya muwala wa Kenzo omukulu. So oba kituufu oba nedda, naye kyonna tekigaana. Ye Eddy Kenzo akugamba kimu nti relationship yaabwe they are just friends like any other friends. Muyinza okubeera ab'emikwano era ne mubeera ba mikwano, omuntu n'abeera mukwano wo, mukwano gwo n'abeera nga brother wo oba n'abeera nga sister wo. Ye atyo ky'agamba, agamba they are just friends, there is nothing going on. Nti ebyogerwa byonna byonna just bigambo by'abantu nti nga w'omanyi media biki biki boogera ebigambo bingi ne bateekawo kino, baamusibako okwo oba kituufu basooka ne batugambako nti ayagala ono the current Miss Uganda, Miss Anne oba Anna, Miss, Mrs. Miss Anna, naye baamutugambako awo era olunaku olwo by the day oba olunaku olwo bwe baamwanawunsingira nti yawangudde ekya Miss Uganda, era amawulire ago gayitinganamu nnyo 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 nti Eddy Kenzo yataddemu ssente era beeyagala era biki, ebigambo byali bingi nnyo nnyo era nabyo bibadde bikyali awo mu nkuubo, bibadde gakyali awo mu nkuubo ate twali tuli awo ne gayingirawo ga omukyala ono now the honorable speaker of parliament, no, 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 not the honorable, now the minister. Ate twabadde tukyali awo abuuyo tubalabye wepo bali ku VD, naye omuntu wabeera mukwano gwo kyemanyi nti n'okuwerekera ku VD nakyo kiba tekirina buzibu. Naye ndowooza ekyogeza abantu lwakuba nti she's an MP at the same time now she's a minister, ate nga muganda waffe oli ye ebitabo bye bitono nnyo, naye ate ekyo si kyekikulu. Nze ndowooza ayinamu naye kye yeekoleddewo so Naye ye buli kwogerako ne jjuuzi yavaayo n'aclarifyinga ku nsonga nagamba, bannange ebya bulimba, ti bannange omukyala oyo just mukwano gwange, ti nga w'obeera ne mukyala yenna yenna nga mukwano gwo, nti mukwano gwange nnyo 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 nnyo, tusharinga ebintu bingi. Naye ate ffe wano eno mu Uganda ndowooza tulina gundi eyo nti omukyala talina kubeera friend oba mukwano gw'omwami. Abo nno webeera omukyala abeera mukwano gw'omwami, olwo nno beeyagala. Ekyo ekintu ndowooza tukirimu, naye bo bennyini be bamanyi ekituufu kye kiruwa ekigenda mu maaso, oba beeyagala oba nedda. Naye galiwo galiwo mu nkubo geego nti munnange mbu baplanninga ekintu ekinene, nti oba ssaawa yonna mbu yandimukuba ekidaala. Naye ffe tubiwulira bya mu nkubo, nga we nkugambye nti tuwulira byambu. Naye ate kyewuunyisa, ye kennyini bw'omubuuza agamba nti, "Aa, bannange, bya bulimba, oli mukwano gwange, tetulina nnyo kinene nnyo ekigenda mu maaso, just." So katulindirire ekinaaba kivuddeyo, aganaaba gavuddeyo, ffe tulina okuba nga tugabaleetera wano eno tutegeere, tumanye. Ffe tubaagaliza birungi byereere. Eddy Kenzo bw'aba afunye omuntu nga bakwatagana bulungi, tekirina buzibu, obulamu babutwale mu maaso. After all, bonna kati buli omu ayinamu, buli omu ayina ke yeekoleddewo. Weewaawo Diana kyali muwala muto, naye at least ati ekifo kyagenzeemu n'okubeera MP, kati naye akasente ayinawo, era Eddy Kenzo alina ke yeekoleddewo. Ndowooza awo teri asobola okuba ng'alingiriza munne. Awo nno obulamu buyinza okubatambulira obulungi. Ani amanyi? Bagamba nti buli kimu kibaawo nga Mukama Katonda aba akitegese nti kijja kubaawo, era kisoboka. Nalabyeko nno n'abamawulire, media houses endala nga zitandika okubagamba mbu choosing between Lydia Jasmine n'ono omukyala Miss Uganda Ann Anna, then nti n'ono Diana Nyamutoro, mbu kwabo abasatu mbaani omutuufu gwe gw'oyagaliza Eddy Kenzo. Mbase bannange, kugambye mbu kwabo abasatu gwe mukulabako aliwo asaanidde Eddy Kenzo atwaleko aliwa? Bannange, bino ebya outward beauty tuba tetubimanyi. Ye ayagala omuntu yamanyi kyakola ki gwayagala n'ensonga ze lwaki aba amwagala. So byebyo munnange, naye bwe binaaba bituufu era tujja kuba nga tubiraba, oba kituufu bya just friends, era nabyo tujja kuba nga tukola ki, nga tubiraba. Infact abakyala bangi boogedde ku Eddy Kenzo, bangi bangi betuze tulaba, naye nga bonna ye avaayo n'agamba nti bannange tekisoboka, bannange tekisoboka. So tulindirire tulabe olunaku olwo liba lutuuse, oba nga kituufu waliwo ekinene ennyo kye baplanninga, kijja tutuukako. Ate olowooza ba celebrities tekisobola, basobola kikolera mu nzikiza era ne tulemererwa okutegeera? Tujja kuba nga tubibatuusaako. Musigale naffe, temuvaawo.